Kwaniriza nnyo ku SMX Media. Amawulire ge tukedde okufuna ku makya g'olunaku olwaleero go si malungi wadde n'akatono n'akamu naddala eri sayidi y'ab'ekibiina kya National Unity Platform eri principal waabwe Bobi Wine oba akulembera ekibiina kya National Unity Platform oba ekisinde kya People Power Bobi Wine. Oluvannyuma lw'okutegeeza ensi kijjukire programu za Bobi Wine tezisobola beera mu nkukutu ntono nnyo ze tutamanyaako naye ezisinga zonna zibeera mu lwatu osobola okutegeera mbu leero Bobi Wine agenda beera e Kamwokya, leero Bobi Wine agenda beera mu kuziika wano, leero Bobi Wine agenda lambulako wano eno, Bobi Wine leero agenda yitirako eno. Buli programu ya Bobi Wine ebeera open oba ebeera mu public buli omu ng'asobola okubeera ng'agitegeerako. So engeri ekiri nti olunaku olwaleero yabadde apulaninze okubeera ng'agendako sayidi ze ye Kayunga abeere nga yeegatta ku kibiina kya National Unity Platform abali mu kubeera nga bavuganya mu kubeera nga bajjuza ekifo kyeyo omubaka wa Parliament owe ye Kayunga oluvannyuma lw'okukasazaamu akalulu n'ebyo byonna byonna nga byagenda mu maaso eby'obuvuyo byonna byonna nga bwe byali. Yes, Bobi Wine n'agamba olunaku olwaleero agenda beera ng'akeera ku makya biteekamu ngatto okusobola kwolekera sayidi ze ye Kayunga asobole okwegatta munnange ku munnakibiina kya National Unity Platform asobole okubeera nga amuwenjeza akalulu oba amwegatteko asobole okubeera nga banoonya akalulu. Ago amawulire we gaagudde mu by'ebyokwerinda mukimanyi bulungi nnyo nti owabeera Bobi Wine tasobola beerawo n'abantu 10, tasobola beerawo n'abantu 20, tasobola beerawo n'abantu 5. Konvoyi ye yokka ebeera y'amaanyi oba yabeera n'omusindo ogw'amaanyi. So ku makya g'olunaku olwaleero Bobi Wine akedde okubeera ng'azuukuka ng'abantu bannange nga kye baakoze sayidi zeeyo gy'abeera emagere buli wamu w'otunula poliisi, buli wamu w'otunula poliisi, basirikale magye, poliisi, basirikale magye, otunula eno poliisi, eno basirikale eri magye, ku maduuka kuliko ba poliisi, eno sayidi zeeno labayo kabangali, sayidi zeeno labayo amagye nga badeployinze abasirikale bangi nnyo around ennyumba ye n'ebitundu awo ebirinaanye ennyumba ye wonna nga buli w'otunula olaba basirikale b'amagye, basirikale b'amagye. Kati Bobi Wine akyali mu mbeera eno nilaba e Kayunga temwewuunya nnyo nga temusobodde kubeera nga mulaba Bobi Wine olw'ekyo ekiri ewuwo okuggyako nga omumanyi mbu alinamuko obukodyo tuyinza okugenda okuddamu okuwulira nga ali Kayunga ali mu kubeera ng'akuba campaign naye zonna updates ngenda beera nga nzikuwa wano eno ku SMX Media gwe kyolina okukola kubeera nga osubscribing ebisigadde obindekere nga we tutera okukikola tuwishinga people happy birthdays naye nga olunaku olwaleero mwana muwala namulawa happy birthday to you mwana muto ono bambi happy birthday to you, may you live to blow more and more candles. Ate nga ne SMX King omu lwakuba wansindikidde ebifaananyi amanya towaga nsindikidde naye naawe happy birthday to you SMX King. May you live to blow more and more candles. Updates zonna ezikwasaganya ku Bobi Wine n'engeri ki ebigenda okubeera nga bibeerawo e Kayunga ngenda beera nga mbikutuusaako wano ku SMX Media. Amanyi ddoboozi sigadde nze mu SMX representing straight out SMX Media. I sign out.